have a problem, the fire burn up the whole things them. Bannaffe bangi nnyo tebalabikako bawambibwa twategezebwa nti n'abalala battibwa. Kakati kyali waffe Ssenyonyi tugambire president ne bakulembeze banno nti batuvibisizza abantu bano bonna balaba nti bano be balida opposition bano bonna bakikira bukiikirizi naye bagamba ebitiibwa byonna babyambadde. Sebo owekitiibwa president tukusaba ojje oyogere eri abantu baffe. Akayimba SG Kabadde ayagala okuyimba tuliziganye munzikirize nkaweereze Honorable Ssenyonyi lupuwafu omupya kagamba be kati bw'obanga wazaalibwa mu ghetto n'okulira mu ghetto okolera mu ghetto osomera mu ghetto olobera mu ghetto n'osigala mu ghetto eyeba compliance naye ozaalibwa mu ghetto n'okulira mu ghetto osobola okuyimuka n'okikirira ghetto oba mu ghetto n'ofuuka loopu eyeba defiance. Kakati abantu b'ekiwatule abantu b'e Wabidugu banange kiri Wabidugu oba Wabiduku Wabiduku loko hamdoko Wabiduku okay banange okusooka yafuuka njogera munzikirize mbagalize Christmas ennungi n'omwaka omupya omulungi. Nkimanyi nti Christmas teyinza kubeera nnungi mu mbeera eno gye mulimu. Mu kiseera kino ng'abantu abalala bonna bajaguza Christmas nafuna amawulire gye buvuddeko ku mbeera gye mwatuukako Honorable Ssenyonyi yatuukirira ne muganda waffe Nubianly kubanga eba neighbor ate abasinga okuba okumpi nammwe ne bategeeza embeera gye mwali mutuuseeko kyatukola bubi ne tubadde tubasaasira era tubadde nga tufuna information naye twasazeewo naffe leero tujje ekitono ennyo kye tusobola okukola kwe kubalaga nti tubalowoozaako si jasi mu bigambo naye mu bikolwa. So leero nga engeri gyeri Christmas twabadde ulira gwe muyaye gwe naawe ekitole kinaye nekemayo bibagamba maje kakati olwaleero twagala egyesigabana kwagala kwa Christmas nammwe kwe kusalawo tubaleetereyo kilo 10 ez'emmere 5 za kawunga ne 5 za muceere ate tubaleetere n'ente nammwe mugire ku Christmas naye bino jasife tubikola ngera SG bwagambye wadde mwatulonda tubeere bakulembeze tusigala tuli ba ghetto youth nga kubeerako original naye ate n'ekirala njagadde mumanye nti singa mumpulira bulungi mu nsi ekulemberwa obulungi walina okubeerawo enteekateeka y'ebintu ebifaanana bwe biti. Musasula omusolo gukolebwa budget buli ministry efuna sente zirina okutambuza emirimu gyayo. Waliwo ministry ey'ebigwa tebiraze oba gye bayita disaster preparedness. Ministry erina okulabirira bannansi nga bafunye obuzibu obufaanagana bwe buti. Of course Honorable Ssenyonyi yabategeeza bonna naye tebannatuukako wano n'ebirala bifaanana bwe bityo. Ebyo bye tulwana okutereeza era bye twagala okutereeza era bye tugenda okutereeza nalo. So bino bye tubikola kuba tukyali mu mbeera eno bweti naye singa mbadde nalayira dda tekyandibadde bwekitya tekyandibadde kiya kyawukanamuko. So
temulekeraawo wadde tuyambagana nga tukyalwana okutuuka gye tugenda naye temugwamu maanyi ate temuvanga ku mulamwa. Bantegeezezza nti n'omuliro bwe gwakwata wano Fire Brigade yalema okujja okubazikiriza era nga mwe mubisanya nabo bajja biwedde. Bangambye bajja tebalina mazzi naye singa mbala wano essaawa endala 2 oyinza okulaba ng'ebimotoka by'amazzi n'ebya tiyagaasi n'ebyaki byonna byonna nga bituuse wano. Kibalaga nti bano abasajja kyebasaako obwongo si kulabirira abantu naye kulemesa Kyagulanyi ne bakyalibe okwongera okubuusa abantu. Kye batayagala nkole kanvire eddala wano nga nkikoze. Kanvire eddala wano nga ndabisizza. Nde wano nga mbuusizza. Banange mukimanyi nti saawa zino baganda baffe bangi tebalabikako bawambibwa. Mulaba sente ze bakozesa buli lunaku nti bajjayo ne bilioni 30 okuwa abayimbi basobole okusirika baleme kulabisa. So mumanye nti ensi gye tulimu abatukulembera ababbi. Era gwabeera eyongoloza tebikwatako omuliro gwe gunayokya ennyumba yo ojja okumanya nti weetaaga omukulembeze akulowoozaako. Kati gwatanafuna buzibu nga bano ab'ekiwatula ekikakatako tulwane tutereze embeera nga tonafuna buzibu. Bano obuzibu bafunye bwa muliro, omulala ajja kufuna bwa aksidenti, omulala ajja kufuna bwaki. Tulina okubeera mu nsi ng'ekola, tulina okubeera mu nsi ng'esobola okuddukirira abantu baayo, tulina okubeera mu nsi nga bw'oba ofunye obuzibu nga munnansi osobola okuyambibwa. Bannange engeri gye luli lunaku lwa Krismasi kambagalize bwagaliza Krismasi nungi basuubize tufe tetugenda kulekeraawo nja kukomawo wano nga nvimbira ddanga pulezidenti yennyini. Naye nga sinakomawo nja kubasaba mweyongere okuwagira n'okwesiga kyali wammwe MP wammwe gwe mwatusindikira. Mmwe mwamutusindikira mwamu obesige bwe twalaba nga mumwesiga nnyo naffe ne tumwesiga ate n'atukola bulungi kyova laba twayongedde ne tumwesiga. Mumuwagire tubikole byonna byonna tubimaleyo. Mwebalire ddala n'abakulembeze abalala mbawagire, muwagire meeya bammwe, mbawagire bakansala bammwe, muwagire n'abantu ba bulijjo abeewaayo okwogera ekituufu n'okubeera ku mazima. Kati musirike baboyi ngenda byogera mu Luzungu. Ndogere ndabise lindako boy lindako musirike njogera Luzungu ndabise. All right, so thank you very much, ladies and gentlemen. Today is Christmas, so regardless of the situation, I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I know that Christmas cannot be as you wished under these circumstances. That is why, since we had the problem that you had from Honorable Ssenyonyi and Comrade Nubian, you've been at heart. And today we decided to share the little that we can with you on Christmas. So today we brought a ton of food, 500 kilos of rice and 500 of posho, and a cow to share our little Christmas with you. But we know that you deserve much better, especially if you had a functioning system. That is why we are trying to change the rotten system that we have to bring a government that will be not only accountable, but affectionate and passionate and responsible for your well-being. Right now, me want to thank the one of them get to you today for the patriotism and consistency we are sure. We know say you have a problem. The fire burn up the whole things them.
Olabye ka video aka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okalabye bulungi nnyo ng'ayogerako eri abantu ng'agabira abantu ndowooza osooka n'olaba essanyu ery'omukulembeze. Bino ebintu ebimu tubyogera abamu ne munyiiga naye nga waliwo essanyu ly'osobola okulaba n'ogamba ate kati ono omukulembeze yavaawa okitegeera naye nga ndowooza obyetegereza bulungi nnyo engeri gy'akolamu ebintu bye abantu basanyuse nga bali bagenda bayingira mu Christmas ne Christmas yonna of course yaveeyo yaliko ku church Mzee wa Mungu na yakalokuwa msano mwenja wali kutuka madhari kama Afrika akengo mbili mwani msano nokwa katika ya Christmas nokwa ala kama kwa msano kaya wakipata leo ndiye wakulezeza nake na yake kama mgeni njauko sekukulu leo twasabye ne muganda waffe kakati yakulembera oludda oluvuganya gavumenti ekokitama era nga twabibagalo yayibadde prime minister muyite ne bwatubuzaako mu bigambo bibiri nange obubaka wange sekukwaniriza weterekera eno tukubyogayogera bamanyi okutya era tusaba obulamuzi meyanziza nnyo okukisiibwa President omukama mulungi n'obudde bwonna wanakutufaza ekitangiriza n'okutulungamya n'okutuwaniriza nange mbabezaleza olw'okutuuka ku lunaku luno olwa Ssekukkulu omwaka guno gubaddemu ebirungi gubaddemu ebisoomooza gubaddemu obuwongu n'obuka n'ebyebaza omukama kubanga bibalamu era n'essuubi ffenna omwaka 2024 tugenda kuyigira mu baana faaza mwamakulu yanjozayozeza yangaanoze twakoze waliwo abadde bagamba Ssenyonyi anaabisobola namuto wiiki eno ewedde nawuliriza emyaka 37 batakiyiriza munaku guno okujaguza natujulira mukama waffe emirimu gimunange ekyayinama ng'agenda muyeekaalu gabana abaana abatolera ng'awulira enjiri era walawuliriza emyaka 33 ng'amaze byonna byonna byatumirwa okukola so ku myaka 37 siribuno era nga yakukwatako anakomusalira tukiriza omwanya gwawo mwebalimubaira mukama era ddala kituufu olubuto abakristu tugoberera nnyo omukolo gwa mukama waffe era tubalira ddala tuyinza
wenetimira Mzee w'emyaka 8 ate ne muwanga. Kale nosebo toli muto abagala bagezindira ekaba kato ate omukama abaali naawe tewali kisobola kuba wawangu mukale wakufaana nandi njagala ebigambo byanebyakwebata njagala n'okwebata abatwala mu ddiini naddala abakatoliki olw'okuyigiriranga mazima olw'okusitulanga eddoboozi ery'abantu baffe n'emwenoomisa y'enyifaana oyogedde ku bantu baffe abamisinga tuli mu kujaguza ssekukulu kino kiseera ekisinga okwekyesa nti buli muntu yenna eyajagalidde okuba n'abantu be ne bw'obeera okukolera walanyo waakiri okusomesa transport ogenda olabe kubantu naye mukadde wange nina nimba wangaawo eseetamu nokoseeni webayita osalama emyaka 40 gatalatako yawandikwa bawandikwa abalinaokuma n'abalala nnyo era bulumba kulaba tetujja kumwa nsonga y'abantu baffe abawandibwa omusango balandibwa gwakuwagiamuyaeekero naye ate ne bataddamu kukolebwako wadde okuleetebwa mu kooti bavunanyizibwe omusango ogwo bewozeeko famire zaabwe kyayayaana mikwano gyabwe kyayayaana naffe bakulembeze banaabwe kyayayaana naye tulina okukkiriza gyolunaku lujjamu omukama ayinze ddemu tubalabeko bakwateko bagweko mutumba era tubagane nti baali bakyamu nakati si bakyamu okulaba amazima bayingira mu mazima njagala mwenna baagaliza krisimasi ennungi n'omwaka omujja gujjudde essanyu era abasabe mugende maaso nga muyingira mu mazima nga mugayimirako wakati mukwewa ekitiibwa n'okuwaako okwongera nabo ekitiibwa wakati mu butakiriziganya nti bakukola nakujja byonna byonna wabula okuyingira mu bwesimbu naye mu butatya mazima w'amazima tewakubalekaleeta obuzibu amazima gegalinako mukama Yesu Kristo okukomerera omusaala neera amazima gegayingiza wegerezera naffe abantu bulijjo era amazima gegajja tukulembera okutuusa bulamu obutakwabyo kubanga n'ebyowambibwa byetutegeeza tulina okubeera n'amazima n'amazima ne gatula aleereere webalina okumpuliriza mukadde wange paaka njagala okwagaliza krisimasi ennungi mpozi ekisenderera paaka twalitogera wantegeeza nti waliyo pate ey'abaana egenda okubaawo kubanga tukiririza nnyo mukwembawalinga abaana n'okubalaga okwagala nange neyinyate wakulembera nabo twasaddewo kupate y'abaana eyokubawo 18 naffe tubatonerewo ente ya krisimasi pate eyoyolewa eyalimueaaaa olwa Christmas munkoze mutya. Thank you very much on behalf of myself, my family, on behalf of the National Unity Platform and all Ugandans. I want to wish the people of Uganda, the people of Africa and the world a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas is the time to share love, to share hope, to share friendship, and I send you love from the National Unity Platform and from my family. We know that we are celebrating Christmas at a time when very many of our people are missing. Many families are yearning for their loved ones. We hope they have a peaceful and reflective Christmas wherever they are, and we hope that this time touches the hearts and conscience of those holding our people so that they can free our people and reunite them with their families. We thank you very much and wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We're also honored to have our Christmas Mass with the new leader of opposition, the Right Honorable Ssenyonyi, and Christmas couldn't get any better than that.
Thank you. Oh yeah, I also want to register my appreciation on behalf of my party and all our friends to the religious leaders, especially the Catholic Church, for always speaking out against injustice and for always adding their voice in demand of our missing people. We don't take that for granted. Our Christmas, at a time when many of our people are missing, of course so many have and are still undergoing torture, gross torture, but our focus is on demanding those missing people of ours, the tortured, the dead. We want them so we can accord them either good treatment or a decent burial. So we are demanding for our people, bring back our people. Merry Christmas. Njagala kulwange kulaba enju yange kulwa National Unity Platform ne kulaba na Uganda bonna okubaagaliza mwenna wano waffe Uganda n'okwetoola ensi yonna amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu amalungi. Tuli mu kujaguza Christmas naye nga bannaffe bangi nnyo tebalabikako, bawambibwa ne batulugunyizibwa, twategeezebwa nti n'abalala battibwa, naye families nyingi zinoonya abantu baabwe abaabuzibwawo amagye ne poliisi nga tebabalabako. Nga bwe tujaguza Christmas tusaba mubase mu ssaala zammwe temubeerabira mubagumye. Mpozi olwaleero tuli ba mukisa okukwata ekitambiro ky'emmisa ne waffe Gayaza ne leader of opposition omupya Right Honorable Ssenyonyi. Christmas eyaffe kati yasimbudde dda. Mwebale nnyo, mwebale dda, tubaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja ogujjudde essanyu. Mwebale, Omukama abeere nammwe. Bino ebintu ebimu tubyogera abamu ne munyiiga naye nga waliwo essanyu ly'osobola okulaba n'ogamba ate kati ono omukulembeze yavaawa yaliko ku kyaki n'agenda n'asabako ndooza n'akakyaki nako mukalabye engeri gye yaliko ku kyaki n'agenda n'asaba. Bibadde bingi naye nga kyenyinza okubakakasa nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu waaliye kamu 2026 ebintu bigenda beera ddala birungi nnyo. I'm very sure nti bannayuganda baatuuse ne basalawo kati basazeewo ebintu ebimu tuba tubiraba engeri gye bijja bitambulamu. Naawe ali akyalimu akabuusabuusa manyi sawa yonna Uganda tuyingira mu Uganda epya era nga twatandika ddaffe abamu okugiyingiramu. Webale nnyo, webalire ddala subscribinga genda mu comment section lekawo obubaka okusinziira ku bintu byayogedde n'okusinziira ku speeches yawadde wali mu church ne wano ngali Masaka na byonna of course yabadde agaba mukone ku bintu awo yagabe ku bintu byabadde biyitirivu nga bisuufu nnyo naye nga nkwebaza kubanga obaddewo ate era ngoberedde. Waliwo ebintu ebyabaddewo mu during festival naku 23, 24, 25, 26 nja kujja mbawo list y'ebivulu byonna engeri gye byatambuddemu. Of course abantu bakyalina amaanyi. Wali mukwano gwange Ronald Mayinja kannamukwaya kaali kamukoledde naye yali akuba kalango era kyetumanyi kino ebintu bigenda bikola ki biteerera bulungi mpola mpola. Kale njagala okubeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala ebintu bye mukoze Katonda abaddizeewo okunjagala bwe muti. Omanyi buli wagira munnayuganda ate ebintu biba byanguwa, biba bitambula, biba byeyongerera ddala maaso okubeera nga ebintu bibeera ddala bulungi nnyo. Njagala okusaasira family of course ey'abajjajjange ab'eŋŋanda n'emikwano gyaffe twafiiriddwa owekitiibwa Kisiriko Frederick Lukabwe era ng'ono ava mu family ya Ssebbowa Kagulire Kiyingi nga omukulu ono yasimattuse n'agwa yagwa oyo yafudde yagwa ng'ava ku Bat Valley Theatre ng'ava kulaba mizannyo wa 26 n'aseera n'agwa ne bamuddusa wali Emmengo Namirembe naye munange Mukama Katonda namujja mu fuse teyasobodde kusimattuka. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Gutusinze nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka, twakuumye bubi kubanga awo yabadde mukungu wo abadde yakulira olulimi Oluganda mu Uganda era nga yalukulira ye ssentebe w'ekibiina eky'olulimi Oluganda. Musajja abadde muwandiisi wa butabo, yabadde mukadde wange abadde muwandiisi wa butabo
era nga alina obutabo bungi nnyo bwawandiise obw'olulimi Oluganda n'okuzza ennono z'Obwakabaka bwa Buganda. Musajja abadde w'amaanyi nnyo. Tufiiriddwa nnyo nga ab'ekika, tufiiriddwa nnyo ng'Obuganda, tufiiriddwa nnyo nga Uganda. Mukama Katonda akuumuze mirembe. Frederick Lukabwe Kingi Kisiriko, webale nnyo, webalire ddala byonna by'okoledde Uganda, nyaffe Uganda n'Obwakabaka bwa Buganda. Tukwebaza kubanga ate twebaza olw'obulamu bwo Katonda bwakuwadde egyo emyaka gyonna gy'owangadde wano mu nsi. Katonda alina engeri gy'akuwangazizzaamu, naye twagala okwebaza olw'eyo embeera mu ngeri emu oba endala. Webale nnyo, webalire ddala. Kale kiba kitegeeza nti oba oli awo wabaawo ensonga munnange, naye katusaasire aba famire ye, katusaasire ab'eŋŋanda, tusaasire ab'emikwano, tusaasira n'Obuganda, tusaasira ne Uganda. Ebintu engeri gye bibadde bitambulamu bibadde birungi, kubadde musajja w'amaanyi ng'awandiika obutabo, ng'akola buli kimu ekibeera ng'ate kigwa mu Bwakabaka bwa Buganda. Njagala okubeerekereza olw'okuba nti nno bibadde bingi awo eddakiika nga ziizo. Weebale nnyo, weebali ddala gwe amazeeko akatambi. Akume atakumira mpeera. Nze musajja wa Kabaka Kalyesuubula, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale.